It is the final channel, Be in the Know. Unako lwaliru, tuwakede nga tubawama ulide ti Pastor Iga. Yabade amaze okusogwe nkomerero mchiro, echake sezo unako lwaliru. Na iye nga weli enkola ya Afrika, nti omuntu waba afudde, tiba muogera kochibi. Boba, ndoza yebade enkola ya Afrika, na yekati generation zichi usenyo, tuwaba wadama ulide gakano ya afudde, irobu tambi nebuvayo nga bula ganti bulichi wa yogera. Chiba chijia kudira. Mungeri emu obe ndara. Ne Pastor Jackson Senyonga. Ono nga babade tebali makambuku. Nga babade nyo kumbiranye. Ne Pastor Iga. Nga buli omu agamba munde okubo musumbo mufere. Akoze press conference. Press conference muno. Mwayogere denti echase Pastor Iga. Teri chirala sirimu. Sirimu ye yase Pastor Iga. Era n'asaasira abantu bonna abaakosebwa mu busumba bwa Pastor Iga buno ye bwe yayise obwali obw'ebicupuli oba obw'ebikwangala ndi omusajja ono abadde wa komedi ye tajja kweyogeza tino ng'enkola y'Abafirika ayogere birungi byereere agambye kino akikola si mu kuvoola wabula mu kutereeza abasigaddewo wabula mu kutereeza abasigaddewo obutagoberera kifaananyi kya Iga agambye Iga yefula chaatali. Yayagala nyo sente. Yayagala nyaba chala. Ilana wako zisa mungeri yenjawo. Agamba Iga. Mirako zize ya kola zona. Teziba angako mirako. Bwali inga buzanyo. Mujukira Pastor Iga anga. Agamba alinempeta. Yekola chino. Alina amaji. Agakola wegati age mikisa. Ebindu ebinje viva dao. Ebya mirako. Nga mbutufu. Tosobola biwa kanya na adera tosobola bikiriza. Kati ye avudeyo na akola press conference na avumirira obulamu Iga bwali vinze. Ye obulamu bwabaddemu Pastor Iga n'agamba abuswaziza nnyo ekanisa y'abalokole. Era ye n'agamba ekimukoseza kino sikuvoola wabula kutereeza mwe abakyaliwo. Mwena mwena abaagala okubeera abalokole abaagala okubeera ki ndi goberera obulamu omusajja bwali vinze. Tewubadde bulungi bubadde bwa bulimba bwerere. Eyembulira etera kubeera kubulira yaba kwa basiramu. Abasiramu bakubulira ekituufu ne bakulaga nti oli afudde tewakyaliwo nnyo kya mukolera wabula omuyigidde kochi oba kiki omukyayeeko. So that tobeeranga naawe obeeranga ye. Kansoke nkuwe omukulu ono. Okufa kwa Misa Iga kutuyigirize nti obulamu bulimu choices. Era nti tulina okubanga tusalawo bulungi okubanga tuleka emikululo emirungi abaana baffe n'abantu abadde batulabirako tebayinza okubanga beenyumiririzaamu bwe tutunuulira obulamu bwa Mr. Iga era nga bannamawulire bwemukimanyi ng'era ensi bwekimanyi era nga amawulire ge badde gagamba nti abadde he's a comic pastor newankubadde nga siyinza kutandika kwogera bubi ku mufu njaga kutwala mukisa guno okuyigiriza abalala okwewala ebintu ebifanaganako bwe bityo okwagala ensimbi ez'amangu okwagala ekitiibwa kyotanaba kugwanira biyinza okutwala mu kubeera nga olaga ekitiibwa ekyenjawulo kyotanaba kutuukako kigambibwa era abamu tumanyi nti Mr. Iga alese abaana bangi era alese ne bannamwandu bangi bannamwandu abamu bamanyiddwa abamu tebamanyiddwa era tumanyi nti okusinziira ku ripoti zetufuna nti waliwo n'abaana abatamanyi taata waabwe ate nga taata waabwe ye Mr. Iga kandi waliwo abantu abaafuna obulwadde obwa siriimu obwaleetebwa okubanga beegatta olw'empaka n'ebintu ebifaanaganako bwebityo nsaasira emitima gy'abantu egirina obulumi okufaanaganako bwebityo obanga wakosebwa obanga wakulusanyizibwa obanga wafuna obuvune bwonna njagala kutwala mukisa guno okwetonda kule kanisa y'abalokole nti abasumba b'abalokole si bwe batyo bwe beeyisa
naye bwanga wakosebwa ebintu byakubulako obulambo bwakosebwa wafuna silimu bulinana omwana oba abaana olw'ebikola ebadde bitambula bitubadde tumanyi mu Uganda otusaasire ekkanisa ya Kristo era twenenya Mukama naffe atusaasire. Olw'okuba kino nkyogera mutima mulungi nga sikolokota nga sivumirira kubanga tewali asanyukira mulumbe lwa muntu yenna. Christian Life Church n'obubaka Mukama bwe yatukwasa obw'okuyamba abantu okusobola okubeera nga babeera mu bulamu bw'ekirokole obutegeerekeka n'abasumba abategeerekeka mu mutima ogwo ogw'okuyamba singa wabaayo omukyala yenna oba omwana yenna wafuna obuvune wafuna obukosefu wafuna amabwa ku mutima wasobezebwako obagwa omukyala oyina omwana katumanyi kyakkola ate tomwanjulangayo mu butongole tebakumanyi. Christian Life Church okuva mu mutima gwange n'ogw'ekkanisa yenu tugenda kuyamba. Bw'obanga omanyi nti ono afudde ye taata w'omwana gw'olina naye nga tebakumanyi, bwe tunaakola DNA test neekakasa nti obutonde bwo babuyita nti ani ndagabutonde, ndagabutonde eyo ekwatagana n'ey'omufu afudde. Tugenda kuyamba, kimanyi nti babadde bangi bwe banaasukka mu bungi nja kujambaga ne tukendezeza ku muwendo, naye bwe banaabanga basoboka okuyambibwa omuwendo nga gutegeerekeka vaayo jangu Christian Life Church tujja kuyamba. Kirungi kiri kimu nti ndagabutonde ya Mr. Yiga eri ku file, so tukyasobolera ddala bulungi okutrackinga ne tulaba ab'okuyambibwa. Omuntu ow'obuvunaanyizibwa bwato bw'ava mu nsi n'aleka ebintu emabega, obulamu bw'abantu bukoma, abaana abo tebamanyi kyakkola, tomanyi ngeri gy'okubasomesaamu, naawe ng'omukyala abamu muli balwadde babasiga obulwadde bwe butyo. Twewaddeyo okubanga tukola enjawulo si lwakubanga tuwagira ebikolwa ebyo naye lwokubanga twagala obulamu bwabo abaakosebwa okubanga kutambula bulungi. Tusaba famire y'omugenzi Mukama ajinyiga ebiwundu era ayimirire mu kaseera bwe kati. Pasita era avuddeyo n'agamba abaana Yiga alese bayitirivu mu bakyala bangi nnyo era n'abamu tebamanyi nti yabadde abazaala. Wabula n'agamba obeera ng'oli mukyala eyo yonna gy'oli nga okakasa nti Yiga yakuzaalamu, genda Christian Life Church ebwayise wali bajjakola DNA, bw'eneevaayo nga Yiga yabadde azaala omwana oyo definitely church ejja kuba emulabirira. N'agamba naye okusinziira ku talanta Yiga gy'abadde nayo w'anaasukkibwako ennamba ng'abazze bangi nnyo ajja kuddamu ayite press conference agisabe obuyambi, agisabe obuyambi ku ngeri ki gy'ayinza okulabiriramu abaana ba Yiga. Abantu ab'enjawulo boogedde ne bagamba nedda ssebo naye wagenda mu America waliwo ebyaliwo naawe toli mutuukirivu nnyo nga w'oyagala okulaga ensi eno, ebyo byonna bibadde ku social media. Naye nze nja kugamba ekintu kimu nti obulamu tulina, we only have one life to live, so make sure nti obulamu bwo we buba buweddewo abantu abasigadde banaakwogerako ki, because kyatteeka buli omu obulamu bulina okuggwaawo kasita obanga wazaalibwa ku nsi kuno oba olina okuvaako. Ekyebuuzibwa bw'omala ovaako banaakwogerako ki, kyekyo onoobeera ekizampo nga Mandela, onoobeera abantu tinoono hero yakola kino, oba onoobeera oyagirwako bintu biswaza. Opinioni yange eri pasita Senyonga, Jackson Senyonga, ndowooza olumu ensi yeetaaga abantu abagumu okwogera. Olumu ensi yeetaaga abantu abagumu okwogera, naye w'obanga oyimiridde mu layini y'abagumu fubanga nnyo okulaba nti nno ate naawe tolina nnyo nziro. Pasita kyayogedde kisobola okuba ekituufu nga naye tewaliwo musumba mugumu abadde ayinza kukyogera. Nindowooza ne Pasita Male naye yayogedde ebintu ebifaananyizaako bino, kubanga abano bapasita abadde tebakkiriziganya
nankola ya musumba yiga yinga bubalaba musumba yiga mufere nyo katulaberanga mubulamu babadde bakolagana naye adeji bachawe kusa obabo chabukusa okolagana naye mukufa nga babikirira bo kyawadde bogere banga lyonna zendowoza tewali buzibu wabula njagala kumanya opinion yo gwe okituto otyango laba Pastor Jackson Ssenyonga atotola ebiseyiga yinga sirimu kwagala bakazi bichibichi abadde mufere gwe okitwala otya njagala kumanya opinion yo nze mu opinion yange ndi if you are brave enough you should say the truth kubanga it is not an African culture okubeeranga omuntu avayo nayogera lwatu watu okumufu kitiisaamu na yatu wabera yomugumu asobolo kyogera. I think it's okay, you can go ahead mochogera. It is the final channel. Anzira mokujukiza nti Happy Faces Give a Smile Project tugenda jikola mu December. Happy Faces Give a Smile Project njogere de banga noza mwebunya chichi. Ewe chai te give back jegenda. Final channel jegenda okubanga ekola. Nge yambaka abantu mu December. Abata inabu sobozi obuli basic. Basic, mu basic needs inge mere. Basic needs inge mindu ebyo kozi sewaka. Ebintu ebyangu nguwe bityo byenjagala okubanga nziriza ku bantu nange nkoleyo bajita CSR byenjagala okukola yo na nyamba abantu mu ngeri bwetyo naye nyinza obutakisobola nzeka wenkubira omulanga nti mu November nja kuteeka we namba y'essimu ko nyinza okubanga osindikako ko akatono tono tusonde tulabenga tusobola okuwa abantu abenjawulo Christmas amangwe nnyo ne kugamba nti gwe wenna ali eyo nga olinayo omuntu gw'omanyi nga tali mu bitundu bya wala nnyo transport ate kugenda nga transport ng'ali mu bitundu kumpi ne Kampala tuba tusobola okugenda ne tumuyamba mu ngeri emu oba endala ne ngamba tugenda kubeera nga tukola na NGO gye bayita Kawechipa ne tugenda okuyita gwe wenna alina ka video nga oyagala okansindikira kiri very simple ogenda wali ku Facebook the final channel eri spelled DA ekigambo final channel biri mu luzungu n'ogenda ku about nojake namba ya WhatsApp eyo 0705880752 ye namba jijao ku Facebook nobera ngo mpereza ka video ko definitely mbanja katekayo kazanye wano ku final channel kankuwekano. Hello guys, this is Charles C, official from Moyo. Mwebali kuwagira zanero, mwebali kuwagira final channel. Ya tupasaba mugende maso no kusubscribing. Ufuna ka video kuna subscribing, sharing. Ukakasetu ni muntu ye na munseno, ni munsona ya vuli Uganda na ufuna ka video yako. Zanero, big up, rego zanero liwa kabi nyo. Mwantufune ya kabi, zanero, tuluo kuwagira na kubanga. Gwe fe, ate fe, gwe zanero wa fe. Aya, I'm signing out. Sija kusuka wano olunako olwalero. It is the final channel kugamba bugambi nti. Nyamba mpeze mitwalo 10 ejawa subscriber. Yo target y'omwaka guno ndaba tuli 9-12. Akanana nako tukasobola. Ndi musanyufu nyoba na imwe bale kumpagira. It is the final channel. Be in the know. I'm out.